Galawo. Chichi. Galawo. Atenze nkola wano yita Jona nanyini studio. Jona lidawa. Jagoka lirambu ayo wabwe. Wekangabiliza ayo mutwalo. Ono yasinze n'okundeeta luli yakwata amatayi. Ogwachi kulya Christmas. Yes byakulya. Gwe watugamba mbukulya kulya. Timu kawumbi. Wa bwana. Obusiru obukuli kati mugenda wa Bob Wine abawe. Ege mazima tetujula. Mugenda wa Bob Wine abawe Christmas. Wechefuula muti kyolaki. Gwe obusiru bwo bulinganga bwa kino. Je bakwongerako byo bituufu. Ebyaki. Mbogenda okuba oluseke. Lindako nga temunnaba kugende. Nalaba ka video lw'essaali wano. Ono talina magezi. Yatandikira ng'omukwata amatayi. Ola solida alikuba kulembeza abenkya akuba amajja amavundu kati gojjawo moral authority okwogera ku Bobi Wine gwe. Oyogera otya ku Bobi Wine. Genda omulira birenge. Ati nosobulira. Amulyeto. Naye sebo oli principal mulamba. Kati tukola tutya. Agenda amulya ebirenge nanti amwagala nnyo agenda amulya ebigere. Wafuuka mukulu wa ticket. Ne studio ya Jona mujja Jona Katoro bwa magenda kuba ticket nju agenda mube yali bwe yafuna mukisogenda ko parliament kadabera kubabaka omukomu kakati akuba bujingo ticket kale changu nnyo ne bujingo yamukuba ticket babafida katwinda tuwali WhatsApp onangani ndi mukubi wa ticket mu Uganda ndi atakuba ticket nzezeka ate tolotya obayo tose kunsaba kakati wensabali namukaki naye bakale era n'olaba obusiru bw'abalonzi ate abalonzi bajjiramu tomanyi nti ono yali wennajja nankumbi naye nga sisobola mulonzi wo mulonzi wange wennajja nankumbi nze nonda abantu ba Museveni kati genda kubali be baalonda gye mbamusabiriza osaba ebyekisindeeza oluseke sisobola lwakyuma gwolaba enkuba bakayana olabeko gwe enkuba ng'akayana Simon ogambye nti lwakuba lwakyuma ate wakuba akubanga nsoke katawuliro ono ali mukumu alowooza tino akaseke koyogera katono nze oluseke lwankuba omanyi kino ekitaala ekibeerako sola kino ekyokukubo ekyo ekyokukubo kyenteekamu muntu bweti nendookamukuba oluseke n'alookamu muntu bweti nendookamukuba oluseke n'alooka ategeera ate bambuuka batya nze abantu bampa sente zaabwe kubanga banjagala okitegeera tuwali ate sikyali mu nseke ezammwe za mutwalo kati gwe oswaza sikuswaza oli musajja munene musajja ow'amaanyi kusaba mitwalo 10 ng'oli level ya mutwalo kato kati kusabe ki lindako ate ng'otandise kato wa mutwalo ng'ovuluga sookoleke dayirekita wa tiimu kawumbi mutafaayo omutwalo gwogulina bw'abanga ndi level ya mutwalo omutwalo gwogulina gujjeeyo nkumpe nange totidde kunkuba luseke ate oba ne Bobi Wine ngenda mutandika principal naye oyo tayinza kubba sente nyingi bwezito ne mule Bobi Wine tosobola kubba sente mu ggwanga muno nyingi bwezito ekyo kikubya otya nze nina todanga mu Bobi Wine talyanga ku sente ya kibi Bobi Wine tumuyita Ronald Mayinja tomuyita Katolo Bwama akasimusirukano ati obwongo tasobola kulya sente ya kibi obwongo bukoma okumulaba ama Bobi tujja kukuba oluseke kubanga osiiza okubba ogenda nani njagenda n'abantu baliyo abamasikini naye gwe totya principal masikini ajja mu studio ya Jona eno studio mayinza ne mekazi osasula oluyimba lumwe ku lukola olwo omusirusiru byayogera olwo gundi fiti isayinevoyo enuwa ulira kumutima otagenda wesula ushimanye bwe mwatu otobese nechuka nyo kati zulu nywesa olabo obwana bwa
ne Simon Loko ng'obojja omuziki sanya kiyimba kasinga ekyo kyewakola notesiba ku bantu Lindako mumwagala mu kuyimba so si mu politics ate sina mu kuyimba mukatemba ono dikula waffe ne yeteeka mu byobufuzi yeteeka mu bintu byatasobola bivangako bambi obani yakizaala n'obusiru bwonna obukirina obusiru butonyanga nsoke omanye obusiru obutonyanga nsoke bwe busiru ono mwana bwalina nesisewuunya obwana bwa Nuupu bwonna obwana bwa Nuupu nakano kayita kaana guno gwana gwa Nuupu babwononera nako olumunja kuva mu mbeera babwononera otegeeza kyebabukola naye ngo kato bintu kyebyo byotandise obwana bwa Nuupu Simon Loko ate ogenda waliwo kusigala na musajja mukulu ateebwa kitiibwa laba bamukola batya obwana bwa Nuupu laba